What's the name of the band? Commander Vimba. Tulibas a Java Yubi. Ango Commander. Yo. Chichichamwana wa mama. Ili fine nyo. Tukwaliza United Kingdom. Ndi musanyi funyo kubanga mbude bunu nange ndi randani. Yes. Ngabu lijo. Guno gwe mulundi gwo ogusose. Guno gwa kubiri. Kamanda no lista. Omuziki gukutambuze. Bitugeza zako okubikola. Basima. Bazalawa ne yatera fe tukola ki. Kamanda. Kubirawo. Banjo bakita bati. Bane yange bagira solid band. Wow. Yep. Solid band njuhi de banga tene. Kulida abantu bangi nyo mulika million. Omuli Mr. Kisemakula. Boli superstar. Kuru, good life. Boli superstar. Wanda, ukube ilumu, ochimase ni banga chi. Sinja kuri imazo, ololugero luwamu. Ze banga ni imazo mkukube ilumu, kukwole natani kukube ilumu. Nizo kugama anti ze omugenzi kafere wa muli lako. Na muli lako. Kakati ya yali godfather wangi. Yes. Yeah. Atochimase ni hake ni banga. Na ndimu miaka bili kuba edongo na jingira lukumuenda chenda mumuenda. Kumuenda chenda mumuenda. Katibaraba na mua wala be. Okay, abarabi wa femu. Yeah. Mujia kubela muadinga mudot sao. Yeah. Mumani answer and tofu. Yeah, ma. Kapanda, abanda yu kanda kukua karanyo by the way. Musajia ihambo. Musajia wakabina hati ngiri jewe tuwa ramu. Abantu. Like, mtu unga kuwa kabe hati yari wate ye matira. Olai, ukumiyo chia personalite ye yukwe langeli wetu kabanda. Nze, chachaba wakaje nakulida. Wakulida wa? Hey, wake wafe. Tata wangene maa nakulida, mumasaka. Nakulida watu wanji. Yes, sir. Nakulida ke ukoje wa mama wange. Ewa. Chivuga. Chivuga, chifuchi, chivuga. Katolaba wali ukotuke wa mata. Yes, sir. Branch ingila waloje baita mkafunda. Yes, sir. Kakati ne walaje nakulida. Wadumu baite nakasengere mujokerera ochamira wano mujokero tegedde manyiye kakayo je nasengo kulira nyo manyiye mujokero neyo useregenywe yo je nakulya nenga obuzali wango mtufu nsimuka Masaka buyinja yinja bongwe kiyaga kisa yes kabantu ni msaje wapi saka kabantu ni nani nine miaka sofa nine miaka nina kwanza miaka ana katika bando mtu anataka kumanyi amanya yako genyewe nyine kwani yenze kabanda henule sicho usa yes wow that's so nice kabanda sicho usa ge manyaga ange una waka that's great una kurulwa lero abana Uganda besunzo muziki ogwa manyu geno kubera ku the continent la continent hotel yes sir. Over the continental hotel yes, or two. Umuyimbyo wamanyu kuvirukana kumeta Bobby Wine. Lera zenga Bobby Wine. Ndate Robert Kyagulanyi. Ndate ye buliza mumu ali. Era matangula babiri. Omuntu agenda okubera nga ajja kukivule kya subire ki. Katego kyo manya. Mukanda ba. Yena ali eyo ngola ba video eno ba interview. Alaba Governor S. Yes, sir. Salakobu sazoruali, retendu chigenda kubacha kavi. Omanyi, tukubye bivuru. Yes, yenda kwa kubacha chare, nga, tukubye zikarimu, yes, tukubye zani, yes, tukubye zani, tukubye zani, tukubye sasage mnyumba, yes, tukubye freedom show, yes, kunula njeziri. Yes, na ya teno ya anja ule mfumba ya yo ya anja ule. Tutisa tuete kekede miezi nji kabanda tutisa ume Uganda asubile chukabanda mama asubile chakazi echita banga omula eno bayi na wenze nindo kugama ndiyo shoya ngegendo kube ya kabi mulanda ni esosi kabanda mpuli la nje uli kabanda nje kabu kubi uma mbochobo manya and I trust you on that because mbochobo manya you're the best in Uganda ni rede ate omanyi bagamba gunyuma nyongo zanya na kwagala ne gwoyagala waliwo obancho gedenti ya omuzanyo gunyuma ngozanya ne gwoyagala owe umfilinga owe segede segeza munyumira mwenna katinze wo Bobby Wine Chagulanye obani
Kati atenze nina extra gundi yange ndalanza abera muganda wange nze kabanda ekyagulanyi. Second, oyo abera muganda wange owomunda mba nina okukola buli mendija y'amaanyi buli kimu kyonna. Omunnayuganda ali mukulaba kabanda. Message ki gyoyinza okumulekera? Message gye nyinza okulekera munnayuganda ekisooka. Ensi eno etambulira ku bintu nga bisatu. Obwetowaze, amazima, ne ssente. Omuntu atalina ssente oyogera waani? Tolina w'ogyoyogera. So kati naye ng'ate ebireeta ssente byebiri byensoose. Obanga weeyisa bubi togenda kufuna akwata ku mukono kati gavana S turudde mu Uganda tuli fenna ne bwe twesanze eno twegudde mu bifuba tunyumirwa buli omu asanyukidde munne singa twali eri nga ngamba oyangamba ki oyongansalawa obadde wakabi okumala ebbanga ddene so kati obwetowaze okuba n'emikwano okuba ng'owuliriza muntu agambye eki n'osunsulamu ekirungi n'okitwala ebwa ekibi n'okireka ate n'okubeera omuwulize nze kintuusizza eno yonayonayona kubeera muwulize singa nalina emputtu naali badde simala abalabi baffe mwenna mwenna bwenna abalabi ba gavana S podcast yes amanya nze kabanda mbagaliza okujja mujje tunyumirwe show lwaleero saawa zino tulimu kwetegeka tugenda ku sound check tugenda kutereza buli kimu kyonna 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 okulaba ng'obudde buli butuuka ng'ekintu kibwatuka bubwatusi mwanguwe mukeere ko kuba epurogulaamu tulina nnene tugenda Governor S podcast bwe n'abaganda banga balabeka video kano omukama abawe omukisa nga abatambuza okubaleeta ku show yaffe the return of the gladiator to United Kingdom Bobby Wine fenna twesange arumed Governor S boy I sign out.